Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abooluganda Mukama yeebazibwe, aweebwe ekitiibwa yatonda eggulu n'ensi. Hallelujah. Twayize nti ekigambo kya Katonda tekiremererwa. Olwaleero tugenda kubanga tuyiga ebyo ebituyamba okuleetera ekigambo kya Katonda okubanga kiteekebwa mu nkola, oba giyita emitendera gye tuyitamu okuteeka ekigambo kya Katonda kino mu nkola. Abooluganda, twayize nti ekigambo kya Katonda kikolera wamu ne Mwoyo wa Katonda. Naye butya bwe bikolera awamu bijja bitya okubanga bikwanagana ne bibeera nga bisobola okukolera awamu? Kisinziira ku butya nze kennyini bwe nziramu eri ekigambo kya Katonda oba bwe nnyanukula ekigambo kya Katonda. Enneeyisa yange na butya bwe ntwala ekigambo kya Katonda kye kireetera amaanyi gano okukwanagana n'okubanga galeeta ebibala munda mu nze. N'olwekyo olwaleero katutunule munda mu kigambo kino tulabe butya nze kennyini bwe nsobola okubanga ngatta amaanyi okumaliriza ekigambo kino, okusobola okumaliriza omulimu Omukama gwe yakituma munda mu nze, kubanga ekigambo kya Katonda kyo kiramu era nga mazima. Kakati wetutunulira ekigambo kya Katonda tulaba nti ekigambo kino kirina kye kisobola okubanga kituukiriza mu bulamu bwa buli omu mu ffe. N'olwekyo twagala tulabe ki ekigambo kya Katonda kye kisobola okutuukiriza mu bulamu bwo ne mu bulamu bwange, kubanga twayize nti ekigambo kya Katonda tekisobola kumuddira kyereere, wabula kirina okutuukiriza ekyo kye yakituma okubanga kikola. Naye nga kino okutuukirira kisinziira ku butya nze ekigambo kya Katonda bwe nkifunye na butya bwe nnyanukudde eri ekigambo kya Katonda. Haleluya abooluganda. Mukama yeebazibwa mpuliriza owooluganda. N'olwekyo tumanyi nti ekigambo kya Katonda kiramu, era tumanyi nti ekigambo kya Katonda kirina amaanyi, tumanyi nti ekigambo kya Katonda kikola. Kakati ebintu bino byonna tubimanyi, naye osobola okubanga weebuuza lwaki nze ekigambo kya Katonda tekikola mu bulamu bwange? N'olwekyo owooluganda mpuliriza, tugenda kubanga tulaba mitendera ki gye tusobola okuyitamu okuleetera ekigambo kya Katonda kino okubanga kikola mu bulamu bwange. Tujja kusoma mu bbaluwa ey'Abatesaloniya esooka omutwe ogwokubiri akanyiriri ake13 agamba bw'ati: naffe kyetuva twebaza Katonda obutayosa, kubanga bwe mwaweebwa ffe ekigambo ekyokuwulira kye kya Katonda, temwakitwala nga kigambo ky'abantu, naye nga bwe kiri amazima ekigambo kya Katonda, n'okukola ekikolera mu mmwe abakkiriza. Haleluya. Abooluganda, kikolera mu mmwe abakkiriza. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo waliwo ensonga bbiri enkulu, era ng'ensonga zino tulina okuzijjukiranga Mwoyo wa Katonda n'ekigambo kya Katonda okusobola okubanga bikolera wamu okuleeta ebibala bye tusobola okulabako n'amaaso gaffe. Ekisookera ddala nti ekigambo kino nina okukitwala nga si kigambo ekiva eri omuntu oba ekyawandiikibwa omuntu. Weewaawo ng'ekigambo kino kiyinza obba nga kyogerwa omuntu nga bw'ompulira nga njogera essaawa zino, naye si kigambo ky'abantu, si kigambo kya muntu, wabula kigambo kya Katonda. Kakati omutendera ogusooka nti ekigambo kino nkyaniriza era ne nzikiriza nti kiva eri Omukama Katonda, kubanga kiviira ddala mu kigambo kye ekyawandiikibwa. Haleluya w'oluganda. N'olwekyo kigambo kya Katonda so si kigambo kya muntu, si kigambo kya nnabbi, si kigambo ky'oyo gw'owulira akyogera, wabula kigambo kya Katonda. N'olwekyo ekigambo kino kijja kubanga kikola munda mu nze okusinziira ku butya bwe nnaakyanirizzaamu, butya bwe nnaakikkiriza, era bwe mbanga sikikkiriza obanga sikyaniriza mu bulamu bwange, obanga sikkiriza nti kigambo kya Katonda weewaawo
owooluganda oyinza okwesanga nti ekigambo kyekimu ekikoledde omuntu omulala ate nze tekisobodde kunkolera kubanga sikikkiriza ng'ekigambo kya Katonda. Oboolyawo nkitwala ng'ekigambo ky'omuntu gwe mpulidde akyogera, oboolyawo nkitwala ng'ekigambo ky'omubuulizi kubanga muwulidde abuulira. Naye owooluganda ekigambo kya Katonda kino bw'otandika okukikkiriza n'omanya nti kigambo kya Katonda, wabeerawo embeera ekyuka mu bulamu bwo. Kitandika okutuukiriza ebyo Omukama Katonda bye yakituma okuba nga kikola mu bulamu bwo. Omutendera ogwokubiri nti ekigambo kino tulina okukyaniriza n'okukkiriza. Ne tukkiriza muli munda mu ffe. Omutume Pawulo atugamba nti ekigambo kino bwe tukyaniriza munda mu ffe ng'ekigambo kya Katonda ne tukikkiriza ne tubeera n'okukkiriza munda mu ffe, kitandika okukola omulimu gwa Katonda munda mu ffe. Ekyo Omukama kye yakitumira ddala okukola kye kituukiriza munda mu ffe mu maanyi, kubanga Mwoyo wa Katonda awo akwata ekigambo kino n'agenda n'akiteeka mu nkola n'aleeta ebibala ebikyusa obulamu bwaffe ne tubeera nga tubirabako n'amaaso gaffe, sinakindi nga tusobola n'okubikwatako n'engalo zaffe. Haleluya owooluganda, Mukama yeebazibwe. Kaakati tulabye omutendera ogusooka kiki kye neetaaga okusooka okukola. Tulabye nti kye neetaagira ddala okusooka okukola kwe kubanga nzikiriza nti ekigambo kino kigambo kya Katonda so si kigambo kya muntu. Newankubadde nga kisobola okwogerwa omuntu nga bwe njogera kati, newankubadde nga kisobola okuba nga kyawandiikibwa muntu, kisigala kigambo kya Katonda. Era ekigambo kya Katonda kino kirina obuyinza n'obusobozi okutuukiriza ekyo munda mu ggwe Omukama Katonda kye yakituma. Naye owooluganda nsaba ojjukire Pawulo omutumwa atubuulidde wali mu bbaluwa gye tusomye nti ekigambo kino kikola mu mmwe abakkiriza. Haleluya. Kitegeeza owooluganda nti singa sikkiriza ekigambo kino tekijja kusobola kukola mu nze. N'olwekyo kikulu nnyo era kyankiza okubanga emitendera gino tugissa mu nkola era nga tugitwala ng'ekikulu ekigambo kya Katonda okusobola okukola mu bulamu bwaffe, okusobola okukyusa endowooza zaffe n'okusobola okukyusa obulamu bwaffe. Owooluganda katusabe. Kitange ow'omu ggulu, nkwebaza olw'okubanga otuyigirizza amazima gano ag'amaanyi ennyo. Era Kitange olwaleero tuyize nti ekigambo kyo tekisobola kuddira kyereere wabula kituukiriza ekyo kye wakituma okukola mu bulamu bwaffe. Kitange tulabye ng'ekigambo kyo ky'amaanyi era nga kijjudde obulamu. Kabaka wa Ssekabaka nga kye kitala eky'obwogi obubiri, Kabaka Katonda wange. Ayi Katonda omwagalwa ennyo, twongedde okuyiga nti ekigambo kyo newankubadde nga kisobola obba nga kyogerwa omuntu, newankubadde kisobola obba nga kyawandiikibwa muntu, naye kisigala kigambo kyo. N'olwekyo Kitange mu linnya lya Yesu Katonda omulamu, nga Bayibuli bw'etugamba mu bikolwa by'Abatume 16:31 nti oyo yenna akkiriza ennyumba ye n'alokolebwa, oyo yenna amukkiriza Kristo n'ab'ennyumba ye bonna banaalokolebwa. Kitange nzikirizanga kino kigambo kyo, era nzikirizanga wagamba Mukama nti oyo yenna akkiriza ab'ennyumba ye banaalokolebwa. Kitange mu kaseera kano njogera ekigambo eri ampuliriza yenna n'ab'ennyumba ye. Bw'abanga mu nnyumba ye Mukama mulimu omuntu atalina kukkiriza, mulimu omuntu atannaba kulokoka, mu kaseera kano mmenyaamenya amaanyi g'ekizikiza ago mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Kitange mu linnya lya Yesu mmenyaamenya amaanyi g'ekizikiza, mmenyaamenya entegeka z'omulabe zonna, mmenyaamenya amaanyi ga Sitaani, kubanga Yesu Kitange wagamba nti kyonna kye tunaasibanga ku nsi kuno ne mu ggulu kinaasibibwanga. Kaakati Sitaani nkusiba mu linnya lya Yesu Katonda omulamu, nkulagira okuva mu bulamu bw'omwana oyo, nsiba enteekateeka zo zonna, nzimenyaamenya n'enzikutulakutula mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Era mu kaseera kano nsumulula bamalayika okugenda okuleeta obulokozi. Njogera ekigambo kya Katonda. Kitange wayogera n'ogamba nti leka wabeerewo ekitangaala. Awo naawe ne wabeerawo ekitangaala. Nange mu kaseera kano njogera eri omuntu ampuliriza ono Mukama, njogera eri ab'ennyumba ye bonna nti leka wabeerewo ekitangaala mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Leka wabeerewo ekitangaala mu bulamu bw'Omwana wa Katonda. Leka wabeerewo ekitangaala mu b'ennyumba yo mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Wulira ekitangaala kya Katonda nga kikokako mu kaseera kano, nga kyaka mu bulamu bwo, nga kyaka mu mutima gwo.
amafuta ga Katonda gaago gakukkako, gaago gatambula mu bulamu bwo, gamenyamenya buli mizimu, buli misamba, buli mayembe, buli mbeera ebadde yakwata mu bulamu bwekutuka mu kaseera kano. Waliwo amaanyi ag'enjawulo, waliwo ensisinkano ey'enjawulo wakati wo n'Omukama Katonda olunaku olwaleero. Weebale Yesu kubanga omwana ono olwaleero asumuluddwa. Weebale Yesu kubanga omwana ono ampuliriza n'ab'ennyumba ye olwaleero bafunye obulokozi. Weebale Yesu kubanga omwana ono ampuliriza n'ab'ennyumba ye olwaleero amafuta go gamaze okubakkako. Weebale Yesu kubanga omwana ono ampuliriza n'ab'ennyumba ye amaaso gaabwe ag'omwoyo gamaze okuzibuka, amatu gaabwe gajjudde amafuta era batandise okuwulira ekigambo kyo. Kitange batandise okubuulira enjiri. Weebale Mukama kubanga obasumuludde. Weebale Yesu kubanga okyusizza obulamu bwabwe. Weebale Yesu kubanga okyusizza ebiro byabwe. Obalaze nti gwe Katonda mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Weebale Kitange kubanga abaana bano basumuluddwa mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Amiina. Mukama bampeere nnyo omukisa era abakuume ayongere okukola mu bulamu bwammwe emirembe n'emirembe. Amiina.